Abatuuze b'ebbombo ku 19 ekisangibwa mu disitulikiti y'e Luweero baguddemu ekikanga bwa ambyuleensi okuva minisitule y'ebyobulamu namba yugi 6831M ebadde etwala omulambo gw'omuntu eyafudde ekirwadde kya COVID-19 bw'etomereganye n'erukululana etategerekese namba n'egwa mu kidiba ky'amazzi. Bamukoonye emabega. Kati bamukoonye n'atagalira mu kkubo, bamukubye ppu n'enjiwuliranga. Nengamba mwana emotoka egudde. Bagenze okutuuka bwe tuti nga tulaba ekkubo eryo weeyise naye nga tetugira bako. Bagenze okuyitawo ne tugamba naye waliwo ali awo atuyambe ne tujja. Bagenze otuukawo ng'omusajja driver agivuddemu ali wano. Ng'oli omulala ali waggulu kuli akyamazzi yenna awunze. Akabenje kano kaguddewo wakati w'essaawa 5:06 ogw'ekiro era ng'omusasi waffe watuukidde mu kifo kino nga poliisi eresa kasiringi yaayo okunnyululayo emmotoka eno era nga kigitwalidde akabanga okugisikayo. Obwedde enjegereza akasiringi zikutuka nga bwe baleeta endala. Kino kireesewo akalipagano k'ebidduka mu kitundu kino. Mu kifo akabenje kano we kagudde we waafiira n'abayizi abana abaali bagenda okunona ebigezo byabwe ku ssomero lya NDJSS nga bano basooka kwekwata butambi ku masimu gaabwe. Okusinziira ku batuuze akabenje kaaguddewo kiro ne batya okujja okudduukirira olwa kafiyo. Yabadde we ssaawa meka? Nawe mukati omuntu ayambe ki? Kati okuva ku ssaawa 5 nga twakubidde amasimu singa twabadde tuvuga piki nga waliwo wetuvuga. Banira bakitadde ku bagoba b'ebidduka okuvuga endiima mu biseera eby'ekiro olw'okuba ku kkubo tekuba motoka nnyingi. Ambyuleensi zidduka nnyo. Aye siza motoka esaana okutambula ku sipiidi ey'amaanyi ziwukuka mangu. Kyege zeetaaga emmotoka ezitambulira wano ezisobola okutambula nga zigumidde ku ttaka naye wano ekkubo lisusse. Wabula yo omugoba w'emmotoka eno ategerekeseeko erya Kirumira yasimatuse n'omusawo omulala gwe babadde naye kyokka nga ye taata w'omugenzi eby'embi naye yafiiridde mu kabenje kano ng'omulambo gwe bagunnyuludde bunnyuluzi mazzi nga gutwaliddwa mu ddwaliro ebbombo. Ye Assistant Commissioner of Police Francis Nsubuga nga yakulira okunoonyereza ku misango egy'enjawulo abadde ayitawo n'alaba abantu ababadde bakuŋŋaanye bw'atyo n'asalawo okuva ku mmotoka ye n'abalagira okwewa amabanga oba si ekyo bave mu kifo kino buli omu adde ewaabwe. Social distance should be a practice wherever you are. The way you are crowding itself is a cause that causes the spread of the disease. It must be discouraged. Omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Aine Byona akakasizza akabenje kano era nti emmotoka ebadde ya minisitule y'ebyobulamu. Kituufu waliwo emmotoka yaffe ambyuleensi efunye akabenje awo nga kumpi n'ebbombo ebadde etwala bodde nga eva mu famire emu nga ate egenda kunona abantu abalala ng'abalwadde ba famire emu so n'esalamu n'egenda n'ebbodde ekomewo n'abalamu abeetaaga kugenda mu ddwaliro wano mu ICU. Oluvannyuma emmotoka omubadde omulambo ogubadde gugenda okuziikibwa ennyuluddwa mazzi mwe yagudde n'etwalibwa ku poliisi ebbombo wamu n'omulambo okutwalibwa mu ggwanika ebbombo. Robert Musanje yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.